Wano ndiwo ng'omuyambi wa HMK Wine okumegira sure nti mwena temuzoganya mukolo gwaffe engeri gye nkitereezezza tugende maaso. Embeera ebaddewo olunaku olwaleero nsuubira tesobola kuddamu kubaawo kubanga tunnyonnyodde oba twenyonyodde nze n'abakuumaddembe ne mbakakasa nti kye tukola kiri mu mateeka, tewali kye tukola mu bumenyi bw'amateeka, era ne mbasaba okwongera okutuwa obukuumi okutandika kati paka ku lunaku luli, era ntwala omukisa guno okutegeeza bannayuganda tewali buzibu bugenda kubeerawo kwolwo olunaku. Omulamu ogutulese wano olunaku olwaleero gwa Kivvulu ekiriyo ennaku z'omwezi nga 7 omwezi ogw'omwenda, ekindwisizaawo n'okirala okukola ekivvulu kubanga mbadde ndaba sinnaba kubeera comfortable kukola kivvulu, ate saagala kukola kintu nga sikyagadde oba nga sikitadde mu maanyi. Waliwo okwemulugunya kwe mbadde nteeka ku social media nti waliwo amamotoka agatambula nga tegaliko number plate nga gagenda gasalayo banners zaffe, naye kyengezaako bakakasa mpozi nga n'omumwa gwange mugenda kugusalako, ate bwe munaasalako omumwa eddoboozi liva eno mpozi nga nayo mugenda kunzalako obulago, naye bwe muba temusobola kustopinga bigambo bino kitegeeza temusobola kustopinga bantu kujja. Nga bwe nabagambye initially nti I invite everyone ku lunaku olwo, buli omu waliwo ne bemutalabangako nga mugenda balaba ku lunaku olwo, waliwo ne bemwali mwerabira nga ne mugenda kubajjukira ku mpaka ku lunaku olwo. President Robert Kyagulanyi Bobi Wine ye yanfuula kikyendi, bwe weerabira gy'ova tosobola kumanya gy'ogenda. Kino sisobola kyekwekerera kubanga n'omwana ne waba awasa buli omu yandyegombye nnyo kitaawe abeere ku mbaga eyo ng'ayambaza munne kadaali. So olunaku lwange olwo lugenda kubeera lwa mbaga.